bwe yamala okwogera ebyo Peter yamwebaza nnyo era ku luno kumpi kulaama n'okulaama olw'amagezi ago ge yamuwa ate oluvannyuma yamusiibula bw'atyo n'afuluma tula tusome ye pulogulaamu era ng'ekyagenda mu maaso muzzukulu wa Mugema munnakyala akwata empya n'enkadde nze mwanjuzi era omuteesiteesi wa pulogulaamu eno tuli kkatabu kano akatokiya era nga tutunuulira obulamu bw'omwana mulenzi tokiya ngeri gyabutambuzaamu biggwera wa katugende mu maaso tulaba ate enteekateeka bwe ziri bw'atuuka ebweru yawenya ku tokiya agende gy'ali omulenzi muli munnange yalowooza nti lubadde kyokka bw'atuuka Peter we yali ayimiridde kyamwewuunyisa nnyo okuwulira mukulu we ng'amugamba ebigambo bino nti tokiya mwana wa nnyabo nnyaffe yafa naye lwaki gwe tomanya nnaku yaffe yamugamba nti muto wange okusoma kyekisumuluzo yamugamba nze okukuweerera nkuwa bugagga n'olwekyo vva mu biduula osome era yamugamba kati okuza ebyobuto bireke yamugamba munnange bw'ona afuuka nantabuulirirwa ebizibu by'olisanga mu maaso tolina gw'olinenya yamugamba nti jjukira enjogera eno nti nnyini mufu ate n'endala nti bw'ofuna akukaabirako ebigambo bino byasamaliriza nnyo tokiya kubanga yali tawulirangako mukulu we ng'ayogeza ekisanga bw'atyo amanga ago yatuyika n'akaaba era n'afukamira wansi ne yeegayirira Peter nti baaba nsonyiwa sikyaddamu kukola ddalu mboneredde ate ne Peter ne yeewuunya okulaba muto we ng'akaabye era mu mutima gwe n'atendereza amagezi g'omukulu w'essomero ge yamuwa gwe kale tokiya akaaba atya ng'addayo eka munnange yagenda yeebuuza ensonga lwaki abasomesa nga gakuweebwa munna balina amagezi ageesera gatyo tebaweebwanga misaala gituukana na mugaso gwabwe mu nsi ate ne yennyamira kubanga nga n'akatono ke baasasulwanga kaalwangayo olunsi ne bakafunanga kikeerezi okuva ku olwo nga bwe bakutuma tokiyo oli gwe wali omanyi mu ssomero ng'akubula kubanga yakyusiza ddala ku nneeyisa yakulawo omukwano ku bitabo ne ku basomesa abasomesa bwe baalaba ng'omwana abadde kiweneenya amazina afuuse ow'obuvunaanyizibwa munnange baatandika okumuyambako mu misomo n'oluusi okumulaganga eri banne ng'ekyokulabirako olw'enkyukakyuka ey'omuggundu gye yali akoze balugera dda nti mu nkyamu mwe muva engulokofu bo abayize abaali banne nnyo baatandika okumukiina n'okumujerega nti yali takyamalako ng'engombo y'abavubuka bwe yali mu biseera ebyo banne bye baayogeranga byonna byamuyitanga ku nviiri kubanga yali amaze okukizuula nti okwefiiriza emisomo wali kweyokera mukira ate kubula kyatuuza mwana mulenzi yasoma ebitabo era ebigezo byagenda okutuuka yabiyisa mukka mu kisero taba kitaawe kitatta ku mirampagama n'afa nga mutabani w'asigazayo ebigezo bitono okumaliriza munnange byonna ate kwandibadde kumenya mu jjenje kkalu amawulire g'okufa kwa kitaawe wa tokiya Peter ye yagatwalira muto we era n'asaba omukulu w'essomero akkiriza omuyizi we agende ayiwa ettaka ku kitaawe gakuweba munno teyali mubi n'abawa olusa naye n'agamba Peter akumyewo muto we ku ssomero amangu ddala ng'okuziika kuwedde asobole okumaliriza ebibuuzo bye abaluganda bombi nga batuuse mu lumbe abakulu b'ekika baabategeeza nga bwe baali basazeewo nti tokiya ye yali ow'okusikira kitaawe era nga n'olumbe lwali lwakwabizibwawo Peter bwe yabategeeza nti omuvubuka yali alina okudda amangu ku ssomero abakulu baalinnya mu kyoto kyokka yafuba n'abamatiza ku bukulu bw'ebibuuzo era bwe batyo ne bakkiriza waakiri okumusiba ekifundikwa bw'atyo tokiya abakungubazi baleka mu masanja n'addizibwayo ku ssomero atunke n'ebibuuzo ebyali bisigaddeyo anti munnange akukuba takutadde tabula kyakusuuza tula tusome tukyagenda mu maaso ne pulogulaamu eno gaggadde omukutu ogwa tula tusome YouTube ne TikTok mutusomere obutabo obw'enjawulo no ke tusoma eka tokiya ngonga ento olugero oluggwayo nti bwekula ojambalako eddiba nyongera okwaniriza nga gwe mulundi gwe ogusoose okuwuliriza ate gwe atambula nange bulijjo okoze ekyamaanyi nnyo era nange kyennyinza okukola nkusuubiza nti ndikubbira akakajje ebbira nga tokiya amaze okukola ebibuuzo
yagenda butereve wa Peter jabali ndile ibinavamu. Wabula abantu wa mchitunda makaga Peter mwegali, abala banga Toki yanga ita kulinga mfu ya unya. Nga unyo kumulaba, ngaliro achusiza nyo kumpisa. Umlezi ya lafuso we gonje kwa ato mkoze nyo. Okukuga mantu Toki ya yavuda wakanga talaze, wabanga kukuli imba okwe nkukunala. Muka Peter na ya taliko kwesi imide nyo, no kwesi imisamula muwe. Anti, nga muyamba kwende kumbirimu jawaka, ijali jibulo kumuko tule nkizi. Ebyafa mbigezu bigendo okuda, ngomulenza iti dewa gulu nyo, edha yaliwa muku waba bakirizi woku yengira mutende kilori yaba yisibe bitabo. Tende kilori yaba basibe bitabo, umuako kwa didira. Mutende kilori no, Toki ya yakulungula mwe miaka minji, satu. Mumia kejo, ya nyikidira nyoko sume bitabo, edha yalafuba nubuta samuka kubanga, yala tegede chaguba. Engeda abayizi abasomeranga mutende kereyo jebali abakulu mu myaka. Amateeka agamu tegaali makakali nnyo. Nga bwe gaali ng'eri. Era baline betu jitirivu. Bateranga okugendanga mu binyumu by'ekiro ne bamime biddo okukamala. Era nga n'abamu naddala abayizi abawala. Babakomezanga mu mikono. Anti nga gube ekomeredde. Guba kuwasa nembwa mu mannyo. Jie bidula bino byonna Toki ya yabye wala. Wanga yala tege dente abike bibiri. Tabo jira. Mazimekuwa muna kutecha. Wanga Toki ya wana atiru kumale misumo je. Walumbe na yunja Peter. Gamba mundu nti chitalo. Toki ya pamulikulu segirebo naba genda bafaba guwao. Kutuonda wa. Mama we yafa. Tata wa afude. Ne Peter una agenze. Chigenda kugwira wa. Katusoke tumare Yesu uleno. Nti mazimekubo muna kutecha. Kumanga Toki ya bana atero kumare misomoje. Walumbe na ayunja Peter. Okufa kwa mkuluwe kwa mkuba wala nyo. Kumanga Peter yalika malabio mdamu ula muwe. Musajia watu ya luo zaamu. Engedi Peter je ya bona muna ye. Narabila dalanga nyina. Afudo goku biri. Mukukungu bagira mukulu we omwagalwe nnyo yakambanga anti baba Peter lwaki tolinze ko ne mali emisomo n'oli okulaba ku bibala byentu uyo zo munange nga Peter takyamuwuuna wakati mujobera kino Toki yasala wave ku ssomero era okusoma n'akukomyawo kubanga yalabira ddala ng'obulamu bwe tebwali mu nsa yadde. Chokanda mwandu wa Peter ya watoki ya magezi. Ayongere misumo mu maso kubanga. Ntecho mukulu weche ya lala fuba ndide. Mukazi watu ya tandika okuwele la mula muwe. Ngakozi sa sendeze ya janga kubapangi sabasu langa mayumba bagi ya likazi imbie. Mpozo kutu siza dala Toki ya liyamali dize misumo je. Echari ya hongo mleza maze misumo. Zendakomu makuchile baku mbaga ya majanja. Anti mula muwe ya mukolele mbaga mauno. Era abantu baali emmere ne basendesa n'ebigere nga bamaze okweyira amanzaali Toki yamala akabanga ng'ali awo ne mulamu we namwandu wa Peter munnange nga bw'anoonya ekinaali tejjamba mu nsawo tula tusomeye pulogulaamu era essula tugiwunzikidde awo essuula ebadde egamba nti gakuweebwa munno yate tugiwunzise bulala nga Peter avudde mu bulamu bw'ensi eno naye ekirungi nti Peter emisomo agikubye. Nti Toki ye misomo ajikubi olukumu mutwe. Wagala kumanya bina gwira waira bichechi dako. Chona chonyumidua chuyagala ukugira kube chikuteko. Nechikunyiziza. Teka komenti wansao. Ate tujia kubatula ba echigena mumasu. Tano njagala basi ibulira wano. Ukubaga lize chisachamu kama chibabere. Awangare ayibene.